Abalungi mbalamusizaako mwenna abagoberera omusomesa Munnabusiro ate nembeebaza nnyo naddala mmwe abasubscribinze ku mukutu gwaffe mwebale nnyo mwebalire ddala saba naawe atannaba kusubscribinga ogende mu maaso n'okusubscribinga omukutu guno tugwongeremu amaanyi weewaawo bagamba oguliko omuseesa teguzikira ate eziriko omwasirizi teziriibwa kasolo kati nze amaanyi gange gandi mu mmwe bagamba amaanyi ga nakati gamubeera mu kuwemba ate amaanyi ga wandiga gamufubutuka mu kitereka kati kwatire wamu kubanga ekyalo ddiba lya mbogo terizinga omu tutambuze olulimi luno n'ebyaffe tubunyise ensi eno mwebale nnyo mwebalire ddala nze Munnabusiro Sava Bosa Musisi Sereganyi Kaawonawo Sengule 2022 omusomesa wammwe n'olwaleero nkomyewo kakati olwaleero mu bye nabateekedde lwe luyimba oluyitibwa Nditambula Kiyima oluyimba luno lwe nabateekedde olwaleero nga lwe njagala muwulireko luyimba luno lwayizibwa ku mulembe gwa Kabaka Ssuuna II oluyimba Nditambula Kiyima Kabaka Ssuuna II bwe yamala okulya obwakabaka n'abeera ku kibuga kye Mulago ate enjala n'egenda egwa nnyo nga nnyingi nnyo okuzaama naye abayima bo ne babeera banyiikivu nnyo mu kuwanga oba mu kugemuliranga bakama baabwe amata ekigambo okugemula kirimu amakulu nno mangi okugemula kwe kuwaayo mu balubaale kwe kugemula okusooka okugemula kwe kuwaayo ku buko ng'olina byowaddeyo kunako okugemula okwokusatu kwe kuwaayo ewa kabaka oba omwami akutwala oba mukamaawo kwe kugemula ge makulu ago agali mu bigambo okugemula ekigambo okugemula ge makulu ago kati munange bagemulanga nga bawaayo amata naye balumwanga nnyo babeeranga balumwa nnyo enjala kale ate ne beegomba abayima abantu abaganda bwe balabanga enjala ebaluma nnyo ne beegomba abayima kuba bo baalina ente nga zibawa amata ng'enjala bo tebakosa kale olw'okuba nti abayima bano bo babeeranga n'amata gaabwe buli kadde ng'enjala tebakosa ne babalowoozaako mu ngeri enjawulo nti bo booli awo bandibeeranga ate tebalumwa enjala nga tebaleetera kulambuka oba tebakooza kajiri nga abalala abaali batalina nte abatali bayima nti bo tebalumwa njala kale awo abantu nga batandika kuyiiya nnyimba ne kabaka bwe yawulira nga abantu bayimba oluyimba luno n'asiima oluyimba olwo era n'alagira abakubi b'entala awamu n'abakuba entenga nti nabo bakube bwe batyo nga bagamba nti nditambula kiyima n'empona enjala nditambula kiyima n'empona enjala nditambula kiyima n'empona enjala emulago nditambula kiyima n'empona enjala nditambula kiyima n'empona enjala nditambula kiyima n'empona enjala emulago nditambula kiyima n'empona enjala nze nditambula kiyima n'empona enjala emulago nditambula kiyima n'empona enjala ekitalo baluyita nditambula kiyima lwayinzibwa ku mulembe gwa Kabaka Ssuuna II Kabaka Ssuuna II luyimba olwo ne luyinzibwa era n'asiima balukube mu bivuga ebyalingawo jjukira nti Kabaka wa Buganda bamukubirangamuko okubivuga entala gano amadinda bagayitanga entala kuba bagabajjanga mu settaala kale abamu bagayitanga entala abamu bagayitanga entaala mu mbeera eyo olw'okuba gava mu settaala amadinda era amadinda kivuga kyabanga kya kitiibwa nnyo mu lubiri pozi enjawulo eriwo nti omukopi abeera n'amadinda naye kabaka kayitibwa kadinda ako nno abakavunaanyizibwako gwe mbaseerabidde banjovu kati akadinda ako kavugira kabaka n'entenga eno yavuganga nga ngoma za njawulo nga zirimu amaloboozi amatabule kale katukomeko wano olunaku olwaleero tunaddamu mwebale kutugobe